obaka bwange bwengene basibirira masjid tokkirizanga masjid okuva mu bulamu bwo. Omusiraamu yenna buli weesamba masjid oba oggulira mazambi, era genda weetegereza abavubuka abasiraamu nga yebbaadiru naye ng'anywa omwenge, ojja kusanga nga mu laifu ye yeesamba masjid. Bwegenda okola research bagenda oyo omuvubuka ye yasiini naye anywa, ojja kulaba nga talina muzikiti mu bulamu bwe. Tokkirizanga shaitaani okubuzaabuza n'ojja omuzikiti mu bulamu bwo. Oba sente zibuze yumasi gigirekeyo togikwatako, oba emirimu gibuze kutugeza nova ku muzikiti. Hatta Allah nebukyanga n'akuggulirawo n'ofuna sente empya n'enkadde, tewebulankanyanga ku masijiti. Eyatonda atumanyi, Allah akumanyi. Okuteerawo okuddingana omuzikiti buli kanaku emirundi etaano, olina byolina okuwona. Buli yenna eyeesambye omuzikiti amaliriza mazambi. Kizibu nnyo okubanga wagenze ku dhuhuri ku muzikiti ne ku aswiti ne ku magaribi neisha ati noonywa. Kizibu, kizibu nnyo ng'okuumira obulamu bwo ku muzikiti a n'olabikira mu gye banywera omwenge. Kale nno bwe kitukate ku bavubuka, kubanga omuvubuka akyetaaga ebintu bingi okudisikaparinga kino kiri, bakyala byanfuna masanyu. Ate omuvubuka yalina okulabika ennyo ku muzikiti n'okusinga omukadde, kubanga omukadde gaba gamuwedde, gaba gakoze eki? Omugongo gunuma, amabegulu gazimbye, kakati panga epresha egenda kulinnya, sukaali antabwa oyo kati abalitaya ddi. Omuvubuka gwe sheitaani ekwetaaga nnyo, kubanga oli healthy 100%. Buli kimu kiramu kati ebyo byennyini ebyo byekozesa gw'omuzikiti togujjanga oba ogenze bweru, kubanga nkimanyi wadde oli wano otudde buli kyakumakya n'ogenda musize bweru nga gy'ofunye omulimu gwe tewerabiranga nti olina kubeera kuki ku muzikiti eswalazo, oba nsize abawarabu oba nsize abazungu oba wa, togezanga n'okkiriza shaitaani n'ekubuzaabuza n'ojja omuzikiti mu bulamu bwo. Jeneza mugimanyi? Jeneza akatanda kaffe mwe twebaka akaliri kaffe akasembayo ku nsi kuno aka akantu bakatereka ku muzikiti. Kizibu osanga abantu nti nze nakagula eka gye kali, owali okigenderedde lwaki kabeera ku muzikiti? Ffenna gye tusembera nebo neebuzaabuza n'oddukako omuzikiti ojja kumaliriza okomyewo, bajja kuleeta nga bakusitudde mu jeneza okusaalira. Bwe bataakuleete ku muzikiti jeneza bagenda gikimawa, bakima ku muzikiti okulaga nti wadde wabula eka mu maka gaffe akatanda ko tukakimyewa. Jeneza tiba ya sente nyingi, buli omu anasobola okwegulira jeneza n'agisewaka. Nze ndi imaamu njirinawo nagigulako nga mpya manyi sente zaayo. Ebeera ku muzikiti okukulaga nti oba weebuzaabuziza n'obona ogenda mu birabo by'omwenge akatanda ka akasembayo kaliriddawa kasula mu muzikiti buli kanaku. Era imaamu aba ali awo ntwagala kujeneza kyatani afudde. Jjukira abantu bebafiirwa omuntu tebaddamu tebalina biseera ababuuza ani afudde, ayita saala tomumanyi. Kubanga balaba bagenda mumalira biseera, abadde takola ki? Tasaala omumanyi. Bw'abanga abadde asaala nti omuvubuka ono atera okujja bwati ne bwati nti avujja usajja ne kapiki nti yefudde, ti bambi tube tusaala naye wano, tubadde tusaala naye wano, bakuwako obujulizi. Bw'abadde takumanyi abagabo gejeneza yiri wali mutwale mugirire omuntu wamwezi sigina kulijja nyeyo masjid gy'okoma okujja ennyo ku masjid gy'okoma
Allah kongera amanya gukulanyisa shaitan. Twala obulamu bwonga timu y'omupiira center backa nga bakalumbi obateeba mu njogera z'ekivubuka bagamba nti waliyo ttiimu nga yeeteekawo kibaasi amakulu tusobola kugiteeba kibaasi kisaanikira ggolo yonna gy'okumukulumba gy'okumuya okulabikako ennyo ku masijidi ku shaitaani obanga yapakinga kibaasi mu ggolo amakulu shaitaani ekusangamu obuzibu okukumegga okukuteeba ezambi naye gy'okuma okubula ku muzikiti buli weekola ataaka egula mu katimba akawalawala kayiseewaawo wansi wadde ekipa z'omwenge eziyitawaawo nobakuwaddeko emu onywedde buli kyebakulumbiramu bakumegga buli ataaka bakukuba ggoolo gy'okumya okujja ennyo ku masijiti gy'okuma okuba ne center back enywevu nga teteebeka situganye basobola ogiteeba kubanga nabateekawo kibaasi bakuba eggoolo tebabakuba ggoolo tugereza ku byamipiira kubanga gwe mulembe gwammwe mwonna muli bala byamipiira ne masijiti byonna byonna byetwayogedde okuva kutuba gye yatandikidde n'otabitwala n'otwalaako sente zibuze zirabise emirimu giganye gwe tova ku muzikiti genda ku muzikiti naye sente zibuze ate n'omuzikiti ogugaddewo sente zibuze ate weyongera kweteeka mu mikono gya shaitan shaitan eyanguyirwa nnyo omuntu eyesamba masijiti kama thabata anhu sallallahu alaihi wasallama annahu qal ashaitan dhiibul insan tukimanyi nti nabbi alunda nnyo embuzi sallallahu alaihi wasallama yamala ebbanga ddene nga alunda naye mu kulunda okwo alina bye yayigayo yatunulira nnyo omusege n'embuzi nga yebikolaganamu n'akizuula nti embuzi mu ttale esinga kweralikirira nsolo egi musege era omusege gutawanya nnyo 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 embuzi kwe kutugamba nti kati ate omusege gw'omwana adamu ye shaitaan naawe olina mweralikirira nnyo ng'embuzi weralikirira omusege kubanga gwe musege gwo ashaitan dhiibul insan sitaani gwe musege gwo wa innama yaakulu dhiibu min alghanam alqasiya naye ate omusege mu mbuzi gulyamu evudde mu jama jukira nti omusege saizi yaago yeyembuzi just guno guli wild ate yembuzi eri domestic kubanga omusege gulina amaala gulina amannya agasala ate embuzi terina maala naye kilogramuzi byebimu byweitiyemu kati embuzi bwe ziba nga ziri wamu omusege gusanga obuzibu okugjawo okusikako naye akavaako akabuzi ne kaliira eri omuddo bakayisaako amaala just lutweyi naye mu bigambo ebyo yali agamba nze naawe kati tolekera okusalira mu jama shaitaani akumaze ogerako obugiza ati kasi tova mu jama shaitaani okukusika atemya alwawo nja kusalirawo kudduuka lyange waliwo karuumu kalya tujja kusalirawo kawoteri waliwo kawoteri akalya obaina karuumu nja kusalirawo nankani olwogenda omuntu yenna buli walekerawo okusaala essola ze ku muzikiti ekirwadde kyasooka okulwala kugatta sala nja sala dhuhuri naswiri nja sala magaribi neisha ekirwadde ekyo bwatakijjanjaba mangu kikula eyali agatta ebbiri nga agatta satu kati kikuze dhuhuri eno yagisala naswiri atuka kwaswiri nga alibize negenda maalibi nagatta meka bwatajjanjaba kirwadde nekikula eyali agatta esatu nagatta emeka nnya tiyasadde dhuhuri nagikasuka ku aswiri aswiri musanze ali bize nnyonyonyonyo nagikasuka ku magaribi obudde nemuwubula atuuka ewaka saawa satu ezekiro nasala etalawu yaye olwo ekirwadde kigenda kimutwala ekivaamu atuuka lumu ng'akoye talina gasala zonna nnya olwo akagoba kaweddemu
amakuru amalize ebyokusala bividideko ddala aina kijanjabirawo omuntu yenna lwesamba solatul jamaa aina okulwala ekirwadde kyokugatta ki eswala ate ekyo ekyokugatta kikula buli kaseera kikola kikula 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 kiringa kizimbe kizimba kidde emabega kiyingira kugeya ekivaamu nga yasigaza mannya nti omulabu oyo ebadiru naye tasaala layira wallahi te wali omulayika ogumuzikiri ate omuntu yenna agatta eswala abamu n'ekirwadde ekirala kyekiriwa supiidi aba apakuuka gwe gyoweegendereze ng'ogasa eswala supiidi gy'obaako kubanga labira akanyingi byonna ebyo birwadde kati okujjanjaba ebyonna byonna ebirwadde bwebeera ku masijide dhuhuri dhuhuri eveewo aswiri aswiri eri edduuka mwotayagala kuva kugenda kusaala eyalikwaye allah era yaliteekamu baraka kati oganye okukola ebibye ate oyagala sente zijje mu dduuka sekasongolo naakimanya eri gye twasomera abasajja alekawo edduuka lirimu billions za sente n'agenda ku muzikiti ng'olemera mu dduuka lya miliyoni ssatu kati mu butuufu oli alina edduuka lya biliyoni namba ya sente naawe w'emiliyoni essatu mu kulaba okukwani yandibadde asaba ennyo allah mwongere oli alina lya biliyoni aliggalawo nga tebalana kwaziina n'agenda ku muzikiti n'asaala n'awulira ne dalasa n'alyokadda n'aggulawo fesitwagala kufuluma miliyoni ssatu gw'oli obuubi nye akulagaa nti bakasitoma bange bajja kujja nga sikola ki nga siriiwo bakasitoma nye abaleeta allah yeeta bakasitoma ani ageegenda ku muzikiti maliriza ngambabagambe bigambo ba imamu lhasan al basari bigamba mwoyo gwange okusooka n'ogugwo yayogera ebigambo bya mutawana nnyo okuswala الامام حسن البصري رحمه الله عليه رحمه واسعه يونبي النبي يونا بيتونيا بونيا بيلي مبغامبو بيلي مكوازينا حي على الصلاه حي على الفلاح اي ولي امبغا امام الحسن البصري بيلي يبونولو كوازينا كوان نو كوازينا بكوفونولا ني باكوانيكا كيتابو شيرامبا وكوازينا حي على الصلاه مجيري الصلاه twaze ejjuma tugirabye seeka asomye kutuba tusaddeera akabbiri tugirabye ate haya ala lfalah mujeri okwesima kukulwa nga situnakulaba naaga nti yali ategeeza buli wojja eri eswala obulamu bwe obulamu okwesima kungi gy'okomye okutereeza eswala n'okwesima gye kukoma okulabika mu bulamu bwo abo byonna byolaba sitebenkedde sina mirembe sinaswala gyekoma okutereera haya ala lfalah ojja kukalaba sekasongolo yangambye okuddamu bibuuzo naye ndi mudoyi doyi kale katubuuze ebibuuzo bibiri bwemba temina nga mbabuuza inshallahu taala bibiri ekyo kimu